Comment ils font venir les mots? Et mon zido! Tu n'as pas tu vas gagner, tu vas gagner. Tu n'as pas tu vas gagner, tu vas gagner. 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 Tu Kanebaze mukama wange kyenyinza gamba mzeyi nsaba mukama akumpangalize kubanga ebirungi byange ndaba nsobola obbitukako nga nkyali naawe. Nebaze ekirungi kyontaddemu ne wankubadde tonnafuna nnyo. Okay, kusaba bitusako olunaku olwo kwe tuli tusiimye busiimi ndowooza tulye ku keeki yadde tebagitukwasizza ne tugenda tutandikira wano olunaku lwaleero kujaguza amazaalibwa piisi ndowooza gyakoma okukula emyaka gye kumu okukka wansi nga ye ng'omuntu si mu bubi ndowooza soogedde bubi si bwe kiri. Bubi naye kale tugendera awo. Ogamba otya peace? Sigamba mukwano. Ogenda kuzina omima bumimi onyirira bulala. Kati nkola ekyo obeera management entuufu byonna oba obisuubira. Ani alimu mbi? Nze simanyi naye nze mmanyi ndi munnungi. Happy birthday. Thank you so much. Olwaleero tuweze emyaka ebeka peace. Emyaka giri awo mwabirimu. Mwabirimu emitonotono ddala nno. Kakubuuza kino ekibuuzo, kyo kibuuza abantu, kankibuuza abo, kakikubuuza leero. Olowooza lwaki temwagala kwogera myaka gye? Emyaka kati emyaka gy'abakazi oba muba mwagala gyaki? Olekayimba kensinga okwagala, olekayimba kensinga okwagala namba emu. Kati oli namba emu wange, namba emu wange, kati gwe namba emu. Nze namba emu? Ntunulira ng'omuntu ali mu laavu, kati ntunula bulungi kyo. Nze nnyina laavu, simanyi nakumanya. Gwe mu laavu? Olwezi gye luli eyo? Teruliyo. Lwaki? Ajja dweganira lujje kunono. With time. Yeah, lujja kuvaayo. Lujja kuvaayo olubanga gye lulinaye nga sirowooza teruliyo. How is the management Apitex Promotions? Management so far bannange nungi nnyo, it's amazing as you can see bannange. Nze ikya tatukoledde bambi. Afubye nnyo okututeeka we tulina okubeera. Kinaagana buganyi naye nga he has tried his level best. Kubyeko surprise ya keeki n'emikolo. Management muzeeyi ne muganda wange oyo. Serena Butter. Aba babiri ne muzeeyi be bamanyi gye babipangidde. Bakugambye ki? Surprise. Nze bwakedde nga mmanyi nnyina ttiimu yange Chimpisi Dalisa nga obalaba wano nga mmanyi tugendagendako out for lunch. Yeah. Come on, just it's a simple thing. Bantu nga batano tweddire yewaka. Era mbadde mbalina mu motoka twegendera. Nga munaye ng'abaana bansuulako ebintu ntuuka wano ndaba kamera mpitirivu ndaba amataala ne ntyamu. Ne munaye kuumi byonna yonna management badde yabikozeeko nga surprise yange. Nzire ku ludda luno olwa mami Serena Barza. How are you? Singa nnyo ng'ombuzeeko. Omisinga nnyo. Mbadde nkubuze ku maaso. Kade mwako damu ne dobozi ri nyumire yo damu chigambe kumisinga nyongo mbuzeko ali ri dobozi ri za bamu industry ze babuli leja tukube hi leja tukuba hit ku hit ze babuli ali ya uli langa uli ya chimuruma chikulume nenga Serena but how are you baby gamba tia muganda wage nsanyi sokula ba bwana tia akatuka atukoza atia ibintu byakulemye dato ya garabiko lakati Mama, how are you? I'm okay, dear. How are you? Mwili butia Serena. Obulamu bulungi nga bolaba. Nti jo soko kwebaza kiri kimu. Webale kuma mutindo. Kisa kya mukama namu abawagezi. Obukumye Serena nga tuvudde byokusaaga ava ku nsonga zaffe ziri ezedda. Naye guno gwo gukumye. Nebaza management kubanga yesooka mu buli kimu. Nebaza namwe kennyini abatubeererawo. Siina stress lwaki mba sinyirira. Nakitegeera mwanda ganti tukukkiriza kati kuba omuziki twabike. Bendongo. So siina stress kyova olaba ndabika bulungi nga bwengambye. Olukola tuli ku birthday ya Peace Larissa. You are young sister kati aba young sister wo. Omwategese mutya omukolo guno angambye ye atamanyi nti gwenkana guli bwe gutyo. Okuva mwe yajja mu Apitex Promotion tubadde tetumukolerangako ka birthday konna. Ate nga muyimbi mulungi ate mupya. So twalabye nga olunaku lwe kino si kyo twabadde tuyina otegeka.
Neto ya gade tumukolele waka ntu akatini tini. Gatamani. Nemu kwa kuka surprise akatini tini. Akatini tini munage. Evine na jebisa anga masu. Tulinga ba awamula gebi runje bilimu Abitex Promotion. Yeah. No, nga uvude ne kwecho ya isabu runje. Mutu ya nawa ba ya isabu runje. Obo sano musanyo se. Soto ya gade tumukolele ya ka surprise inga katono. Neto ya bazamu. Tuwe bazo kubanga ate mubandeo. Tuze. Mubitibwe byenja ulo. Kugambye. Mzee yo nachi akola tusima. Tuinzo kwebaza tia mzee banangi. Aba imbi abapi. Tuinzo kwebaza tia mzee Abitex. Tuinzo mwebaza tutia. Tulimaso ga kamera. Nse sime. Mutunule bulungi. Tuwebaza mzee. Banangi mzee wa formulungi. Tukakareko wansi. Fukamieno fukamia sima. Nze katinange fukamide. Sinze mumpe wa sivulile mumeza. Atiku ngo kwele dedala. Sima nyo wa sivulile mumeza. Na yecho nachi chiri mzee tusimie nyo tata. Tusimi dedala. Febe walaba ababidi. Peace dali sanesire na bata. Tukukakasa tugenda kukola muzeyi sente zijja kuvayo Serena muzeyi nze chenyizo gamba muzeyi atatitunga kanebaze mukama wange chenyizo gamba muzeyi nsaba mukama akumpangalize kubange birungi byange ndaba nsobolo bituka ko nga nchali nawe nebaze kirungi chonta demune wankubadde tonafuna nnyo ne nsaba mukama tusobozese osobole nawo okungula singa kufengeri jyotu wa. Nita sokulaba kuibala. Neba zanyaba media. Okubanga mwagala nyo mzeyi wa fegano simanyi gafe. Simanyi gafe manyige. Mkwano gwa mwe. Na tuanjula jemuli. Okunemusine mutu kiliza. Tubeba zanyo. Tubeba zanyaba wagizu. Okusime nyimba za fesi changu. Era tusaba mzeyi atugule. Tusaba abantu bonna bagende beegemese bannange tuba misinga nnyo. Tumisinga nnyo abawagizi baffe bambi mugende mwegemese tuzide mutusanyuke mwete mutumisinga. Nga biri mu mukaga December. Ne start first. Tuli mutukula ku border ku side yachi ya Tanzania. Appearance. Endongo kasindiri. Tugenda bera n'abayimbi bonna bomanyi nti bocha. Tugenda bera yo. Owaye. Katuzi. Wane chintu chichaga anyemu. Twagala tusoke tukonfaminge nti mzee ya alisiri ya sajia tugula dese. Ana tugula Januari ngabo ya Gambie. Na yetu genda soka tusanyu saba antupafe. Na abana Uganda bonna aba bebage mesa. Temuga ana kuja. Kubiliza abantu baba geme baitha we monsonge eno. Febana ange tuchidamu. Mugende twegemese tekiri ku music yeka n'obulamu tubwagala kubanga banji abatugenze ko lw'obulwadde buno tugende twegemese gwanga lya ferivemu ne kafyu mwete munko ye kafyu ebala bazigula abantu bave ku stress abana bade ku masomero yeah ngabiri mukoko gambya kone wao akone wo nnyu tuli mutu kula ku happiness ebisenge bikalubye soketu imirire kati Serena kakati akayimba kano akebusembi kuba kabadde mbadde sifunanga ko budde kufuna bulungi akayimba kano wakajira dala ku mtima gwo oba just wakayimbiranze kuba nange binuma akayimba twake yimbira fenna nayo kusinza okusinga nakayimbira abawagizi baffe kuba fe tuli bayimbi tulinga basomesa Omukwano gwantama kati mpulira biwulire like a sister nange wentyo gwantama vidi yeja mu bwangu njagala kana kalala ninda ko walwa kana akani na rose okira tya keko keko anti njagala na part jesulide nange wentyo byantama Walopat jesuri da, aha, walopat jesuri da, wezingo kwa tira da, wezingo kwa gara. Njagala wali soko imbe wawo, mungo nyumiza Nina Rose. Nze munowo, ya yambala ngengo yenga mukubo nchukula, ngane gombesa, ne wibi wanga bizibu bita. Na wonsanga siwi kuba lwacho yagala akayimba kwa nyaka chama zimachiri nti akayimba toina kamala yo anga tuze mazima love ya kuluma nyo nalimba deko disappointed na ye sisobola gamba nti nava ku mukwano nawe wa mobudde esubiri chaliyo ne wa mobudde omukazi yenna ne bwokolo tyo ino kubera no mwami olinga bakolima nyo mulimbo luchichi
Una imwe mchiteka wo. Mwe mchiteka wo lwansonga. Mwe ine wozibyo mutambulizako. Na ena imbira bawagizi bage. Tu ina nyimba nyinyi musajjachi. Tuwa yali tuwa yogera kufuga bi. Kufuga bi daramba chala jeridi mbufumbo. Ninji nyo ito la babantu webete. Maluza baba webete meda chimukwano. Yeah. Relationship so gamba chantu sawabi echo sichaga na chiroza ko kanyimba kanyimba ko muziki wange. Omanye ebintu ebimu mbadde njagala siddamu na byogerako. Nabikoyo byogerako just yenyinza ogamba. Sasa kusemba yo katika gwegwe gusemba yo kale. Kale gwegwa gusemba yo. Awo mukwano chenyinza. Chenyinza kugamba omukwano. Guinza kulira obudde no firo ebintu mbyo inokola. Atenga toina obanchi nyonyole ntia tomanyo oba choli ko kye kitufu ojukira leti nge bintu bye wali oyinokola mu budde tachi asobola bikola ne bitambula nga bwe yali nino kutambula kati omusajja lwacho olumye omukyala nga Serena Bata kale nga tuze mazima lwacho olumye omusajja nga Serena omukyala nga Serena Bata yugo bali bakumenye ko omusajja kwewunza nze bya alafu sibiri mu kyali kwe tuli ku celebrity track nako lwalero kwa tusize kwa tuweleza Abitech Promotions basaze omuyimbi Peace Lalisa atu bamukoleka support ne keke nga muzisaze bulada tunaziza tutya Wetu leo nako lwalero twebaza Abitech Promotions okulabika ya my sister Serena Bata ayo mutuse ko nangamba ngombuzeko era mbadde mbuze ngetoke sirira babulunji omukuru mugambe toke litandiko sembera sembera omukuru akasimo ajaka kwa akulaba nakulaba oli munna mwenyo chovola amuli wano kale fede twina che tuyinza bawa Martin ku camera unakola chikwasaganyiza tubade ono coffee plus wa uncle ule wali opposite twina park last kamili we kalia kalunja kasufu Martin munda bile mugambe nange mulabye yadde we Martin yoyo yangambye damunje nja kulumu enjuki nywa biwomerera ee waya badanywa bichimuwade bichi te wali chamanyi musajja muntu mulamu Rock FM kutegeza genda ku Google Play Store yo jinonyeko downloading app Rock FM UG twagenze ku Afro Mobile kwetuli oja kuba tuliza burungi guli gusindogoma mfuna dia yangu genda kujja ndoza by the way ya Serena Bata nguwe ya Rock FM kale tukiriziganyiza mu kwetuli okugabale ku website genda ku www.rockfmug.com oba tuliza burungi nyo Afro Mobile twalandinze ko bulungi bonyiga wansa mpola mu radio ezirimo mu Afro Mobile mweri umuziki kweguli banani stop programs kwezirye zenjawo omi abadde wano mbitunde byese bebendo bendo aniyo mulalwe satumide kansala kye kiriwo ze kenyini ze netu se obubaka bwa Abitech Promotions ze nabulese ngero bakawe bwangambye angaye ngambo muyimbiwe abere n'empisa eri abamawulire abere n'empisa eri abantu bonna bali music industry yeye yami okumutuusa yona yona jayagala sigadde nze kansala Edirisa Muganzi Kivu Kitemu Edi Sweet mbere bulungi kati ndoza keki nange nsaleko yange gentwale wange kale ndandikirawo tugende Martin